obukumpanya, ensaalwa, omukwano okusaanawo n'okwagala ebyenfuna ebisusse bye bimu ku birambisa okussa emabega w'emigongo gyaffe okwagala kwa Katonda n'ekisa kye yatussaako n'okuyisa olugaayo mu Nnabbi Muhammad bye yatusomesa. Mukwenyamira okw'amaanyi antarakna hatha lirshad kwe kubatwa okulungamya okwo Allah subhanahu wataala kuyatuwa wahatha lirshadu nabawi n'okulungamya kw'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama kuyatuwa bonna bonna taraknahu waraa dhuhurina twakusse emabega w'emigongo gyaffe fasada fiina alkhiyana olwaleero ekiri mu kitamaha gwaffe gwokumpanya wasada fiina alhasad ekiri mu kitamaha gwaffe mu sente yaffe olwaleero nsaalwa wasada fiina adami alwafaai bilahad ekiri mu kitamaha gw'obusiraamu mu kifo ky'okubanga tuyambagana bino bye bigambo Sheikh Dr. Musa Walusimbi byatambuliddeko mu kusomesa kutuba ku muzikiti gwe Kaleerwe ng'alambululidde abasiraamu engeri gye baaziikamu obwesigwa eri n'ab'enganda zaabwe olw'okumenya obwesigwa n'okubeefuulira wadde ng'ebiseera ebisinga babeera bagezako kubakwata ku mikono oba okubayambako. Guno si gwemulyendo gwe tukwangaliramu olwaleero. Bw'ofuna eky'obusuubuzi ku kibuga nga wano wagenda n'onyaanyaayo muganda wo oba omwana wa ssengaawo n'onoonyawo omwana wa kitaawo omuto fakarabtahu ila tijaratik n'omusembeza mu bizinesi yo bw'amala okutuuka mu bizinesi yo yatandika okukwata bakasitumaabo bobadduozibyo okumala ebbanga n'atandika okubatwala ewalala waita akaseera katono nga bizinesi yagisudde basiruganda temwebuusa olwaleero lwaki abantu bagamba nti ze sikyayagala kusembeza baluganda ku lw'ensonga abantu abassa olwaleero nga kituufu basaana okuyambibwa tebakyasobola kuyambibwa olw'ensonga inkataa almaruf baina annaasi abantu abaisa abalala obulungi bakwala ikhwatu lajilla bagala bagaba ebitiibwa alaisa hatha huwa zamanu llahi naishu fihi eno si embeera gyetuwangaliramu olwaleero. Ono awadde abasiraamu amagezi okulongoosa wakati w'enkwatagana yaabwe bongere okutondawo enkolagana n'obwasseruganda kuba tebasobola kukwatagana nga tebeegasse. Nga tutandika omwaka guno nga tukyali mu mwezi ogusooka eslihu baina anfusikum bannange tulongoose wakati waffe lakad taqaddamat dduwan biajali taanu amawanga gakulaakulanye olw'okuba nti gakulagana n'okutuusa olwaleero mukimanyi tiwaliwo olukiiko tabamiruku eyatudde naye nga tabamiruku oyo waliwo ekibagatta bagayita non allied movement amawanga agatayina we gagwa abasiraamu tulina ekibiina ekitugatta organization of islamic cooperation ekibiina ekigatta amawanga g'obusiraamu gasobole okubeera nti omulama gwagwo ekibula kyagwo kisigala nga kikyali kibula kyono wakadhalika ala mustawa alafraad bannagire kusse kinnoomu kubanga olina mukwano gukuwasembeza lwaki wabeerawo obukumpanya wakati waffe bw'obanga wasa omukyala lwaki wabaawo obukumpanya wakati w'abafumbo. Ibrahim Sebunya, Delta TV ya Masukuru.